Omwaka oguwedde omukulembeze w'eggwanga yuli kakuta Museveni yayise ebiragiro ku butale bwa gavumenti bwonna mwe yagobera obukulembeze n'alagira ekitongole kya kcca okubuddukanya okwongera okuteekesa ebiragiro bino mu nkola minisita wa Kampala Hajati Misa Kabanda aliko ebipya byayongedde okwanjulira bannamawulire n'obukambwe obungi mu butale nabwo tusaba buveewo kubanga lwaki tujjawo abantu abakadde babaddewo babadde bakwata ebintu by'abantu babadde babiwamba nebabajjamu sente empitirivu buli woogenda nga bagamba gundi yansigyeko sente gundi yansigyeko sente byonna byetubijjewo era abadde abuuza lwaki tetuzizaawo bakadde tubaze complexes ezibaddewo mu birala aweza ebibiina by'obwegassi byonna mu butale omuli saccos ng'alagidde yafeesi zonna ziggalwe saccos eziri mu butale oba political sacco oba yabyanfuna oba kolinamu yonna yonna ng'ogamba nti yadde NRM sacco oba ya DP oba ya NUP twazigyemu mu butale teziriimu twagala abantu babeere nga bakola bintu bya kutunda na kugenda era nabo tugamba tebakyali mu butale obwo tetwagala mugamba nti eno office ya sacco yaffe nga bwe kibadde nti eno sacco esigaddewo ng'ekyakola twagala office zonna eziri mu butale bwonna kcca ezokipayinge tuyinza okuteekawo personnel aba security naye nga tetwagalamu sacco yonna era na zino ezibaddewo kati nga lufula tulina lufula sacco oba obino sacco oba nakasero sacco zonna tuzigyewo tezikyaliwo Minisita agamba nti bakizudde nti sako zino ze zisinga okufuluma mu abantu abatabangula sako okuleeta emivuyo mu butale. There is already a misconception concept. When you have a sako, that means you are a leader of the market. So that's what we are fighting in the markets. We don't want the market circles in the markets for a time being until we streamline. Let them get offices outside the markets. Let them organize their meetings outside the markets until when the markets are organized as we want them. Ongedde okulondoola ensonga eno era nga bwe twogeddeko n'abasuubuzi b'omu butale obutali bumu kuno bakuyise kunyigiriza okw'ekika ekya waggulu okugendereddwamu okubagwa mu mirimu gyabwe abo bakutte ku kizimba kubanga olwaleero sente bali ku ddembega agatalete mwenva tetukyasobola kugenda muziri bbanka yiza alowoozaako tutandike okutereka tutandike okwewola tulina kutandikira muffe abantu 125 netwekolamu saaka eyo nitufuna emitwalo 3 nitufuna emitwalo 4 agasobola okutuyimirizaawo oba minisita yatudde nga ye ewuwe mu maka ge n'avaayo n'asalira kuffe abantu abangi abatali kubeebuuzaako kyesimanyi naye nze mbakakasa nti ffe ng'abantu ba wansi ffe gavumenti bagamba nti kino kikontana n'ekiragiro ky'omukulembeze w'eggwanga ku butale nga bonna ensimbi bazijja mu kwewola kuno kubanga ogubodaboda ogwa takisi nange ogwakatale nkola ekintu kyekimu nendeteka tusu zange 10-12 mu saaka ey'ebyokumpi ate era nensobola okunzirukira nenkola emitwalo 2 ku mitwalo 3 bwe nnaagenda mu bbanka bajja kunsaba kyapa kya nyumba bwe yakwasa obutale bwe yamukwasa ekitongole kya kcca yalagira nti tewabaawo mukulembeze bonna mukulembeze yenna bwobutatawo akatale ayeenyigira mu nteekateeka zakusoloza misolo awo muzirukanya y'akatale okujjako bazigale nga badukanya zisakozi emyoga ne pulogulaamu za gavumenti endala mu birala minisita alangiridde abakozi bonna abagenda okukolera ekitongole kino mu butale bwonna obwa gavumenti ono agamba nti abakozi bonna balina ebisaanyizo bya digiri saako ne diploma ng'ekitongole ekivunaanyizibwa ku bakozi ba gavumenti ekya public service kye kibawadde emirimu sente zino ezigambibwa nti zikuŋŋaanyizibwa ez'ebyo ebintu ebirina okukolebwa mu katale zikuŋŋaanyizibwa staff wa kcca so si muntu mulala era omuntu yenna anaakwatibwa nga yeewaddeyo okukuŋŋaanya sente ezo mu bukyamu ajja kuba ng'akwatibwa amateeka era tusaba n'abana abamulabye nga bajjamu sente bamutuloopere tumukwate ono abawadde ebbanga lya ssabbiiti 2 okubanga bamaze okuwandiika omuwendo gw'abasuubuzi bonna mu butale.